Yes, ku PROJOURN Media ate embeera ya bunkenke mu kibiina ekya Nuupu oluvannyuma ate olwamyuka omwogezi w'ekibiina kino omukulu Waiswa Mufumbiro atemwatu naye okusimatuka okuba nga atemulwa. Mufumbiro tujjukire mabegako yavaayo n'alabula n'agamba nti bangi baagala mumizza musu. Era ne tuwulira n'omukulu omu amanyiddwa nga ASP asiimwe nga muwa security alert amugamba nti waliwo drone eyeetooloolera ewuwe nga yeebuuza tamanyi oba eyagala muwamba oba mukola ki, naye n'amulabula okwebeereramu. Naye mu mbeera eyo Waiswa Mufumbiro era mwatu yavuddeyo n'agamba abamu ku ba close friends nti olunaku olw'eggulo yawonedde watono abasajja okuba nga bamutemula olw'ensonga nti abasajja bajjidde na kubooda ng'ate mwatu bayitirivu bagezaako okusalako emmotoka ye, naye olw'okuba nga yabadde ayina trading center emu gyatuseemu ng'erimu abantu abawerako ababooda bano balekedde awo okuwondera emmotoka ye ate mwatu ne bakyuka ne baddayo gye bava. Mufumbiro yavuddeyo anakakasa abantu n'abagamba nti zino zonna intimidations bazimanyi omukulu tibwabulwa zaakola kw'otadde ne mutabani we Muhoozi ogezaako okuzikiza abaana abayina kye boogera naddala mu nsonga z'enkyukakyuka oba struggle. Naye bo baasalawo ne bagamba okwerijja ku Museveni twajja tumazeeko kuba twabitegeera birimu okufa ate mwatu n'obutawona. So ye ebyo tebyamutiisizza n'agamba ne speaker yamusindikirako abatugumbuzi okukakana bamulemereddwa Katonda ng'akyamukuumye. PROJOURN Media yaweiswa Alex Mufumbiro.